إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tubaza Allah tabaraka wa ta'ala wechitibwa azemu na tutu sinkanya okumara ebanga gwanvu nga tutu sinkana biidhinillahi tabaraka wa ta'ala ilanga stuli ziganya monsonga yemisuma jafi biidhinillahi tabaraka wa ta'ala ibanga libadili gende dedala nga esonga zino tutu zingira mna ye alhamdulillah vanyumaru kuberanga akabanga kaita tena ramadhani neja ni nyingira wo neberanga ati tuwali mkumu la biidhinillahi tabaraka wa ta'ala Allah azza wa jalla nagira na tugirire chengera chokuberanga tuddam okuberanga tuliziganya mu nsonga bwezi tibiidhinillahi tabaraka wa taala runaku nga bweruti twalinga tutunulira ensonga yaffe eri mu kitabo kyaffe ekyekitiibwa ekiyitibwa al usul athalatha oba thalathatu al usul ensonga eyo biidhinillahi tabaraka wa taala nga bwe twagitambuza ne tutuuka ku kwogera ku bubonero bw'enkomerero obutono n'obunene ne tubwogerako biidhinillahi tabaraka wa taala ninga tuyita mu kkubo eryo lya al usul athalatha biidhinillahi tabaraka wa taala lwaki twatunula ensonga ezo bwe twatuuka ku hadithi ya jibril gyetuyita hadithi jibril al mashhur hadithi ya jibril alaihi ssalam emanyikiddwa nnyo bwe yagenda owomubaka sallallahu alaihi wasallam ng'agenze kutusaba sahaba ddiini yaabwe naye ng'agenze mu ngeri yakubuuza ng'abuuza omubaka sallallahu alaihi wasallam ebikwatagana ku busiraamu ne kubukkiriza ne kukuisa obulungi wabarakallahu fikum jazakum allahu khair mbuka namunyonyola sallallahu alaihi wasallam ensonga zonna nga bwe zatambula kakati bwe twatuuka ku kukkiriza olunaku lw'enkomerero wabarakallahu fikum jazakum allahu khairan ku mpagi z'obukkiriza okukkiriza olunaku lw'enkomerero ne tugamba nti la katulabire ddala obubonero bw'enkomerero baka tulabire ddala enkomerero eno okutandikira ddala ku bubonero bwayo biidhinillahi tabaraka wa taala era nga kyensuubira nti twafunamu mu nsonga ezo kuba twatunuulira obubonero bw'enkomerero obunene n'obutono biidhinillahi tabaraka wa taala ne tutunuulira okuzuukira ne tutunuulira enkomerero yennyini biidhinillahi tabaraka wa taala okujjako nti kye tutatunuulira yejjana n'omuliro ate nga sheikh abubakar serunkuma yali amaze kubeera nga abiyingiddemu ate nga abireetedde ddala bulungi tafusiilan mu bugazi biidhinillahi tabaraka wa taala fedwera nga twakoma kwecho era tukome kwecho biidhinillahi tabaraka wa taala kakati ekitabo kino al usulu athalatha mwana watu twakitandika mu kilasi zaffe ezaaqiida muzimanyi buzimanyikiddwa bulungi nnyo ne tukiddamu engeri eno gye twali ku bubonero bw'enkomerero naye nga tutambulira mu al usulu thalatha kati ate mu kilasi zaaqiida ne tuddamu ekitabo ekyo okuviira ddala ku ntandikwa enziramu eyali eri kugamba ennungi eri ku kusengeka emisomo gy'ekitabo ekyo obulungi biidhinillahi tabaraka wa taala kati ate eno nga tuli ku bubonero bw'enkomerero kati ensonga ezo bwe zaawedde ne tunuulira nti okudda mu kitabo kino kyennyini ekya al usulu athalatha mu jamia mu JUI ate nga ne mu aqida namu ekyo nga twakiddamu nendaba nga tujja kubeera nga
emirimu tulina mingi eri mukiraasi eri akida tukitandika butandisi naye ngaera tukitambudde kuba tugenda kituuka mu makkati biidhinillah ate nga wano mukiraasi yaffe yagyo ai twali tuyisizza mu makkati kati okubeera ngaeno tusoma ekitabo kyekimu ate neeri naye ndaba nga singa tutandikawo omusomo omulala oba ekitabo ekirala kyandibadde nga biidhinillah tabaraka wa taala kituwa amakulu g'amaanyi n'omugaso nga munene eri tubeere nga tutambulira ku al usulu athalatha engeri gitwakiddamu biidhinillahi tabaraka wataala tugendere ku tarutiibu eyo biidhinillah katuwa n'omugjeyo aye tuletewo ensonga endala era ekwatagana ku tauhidi biidhinillahi tabaraka wataala ate nga amasomero gaffe gonna abantu baago kumpi bebamu abali mu GUI bebali mu GUI kati tujja kubanga twegasa wonna biidhinillah n'abali masomero amalala biidhinillahi tabaraka wataala ewagenda emisomo gyaffe wabaraka llahu fikum wazakum llahu khairan ensonga zonna ziba zijja batuukako biidhinillah kati ensonga gye nasazeewo okubeera nga tutunuulira biidhinillah waliwo hadithi ziringa 40 oba 39 ezigenda okubeera nga zoogera ku bivunaanwa bya allah tabaraka wataala zigenda okubeera nga tutunuulire naye nga mujja kubeeramu amasaairi n'emigaso ne amateeka agakwatagana ku tauhidi w'okusinza allah tabaraka wataala okitegere ekigambo ekyo kitabo kyetulina bakiyita al idaahu al mubiin fi sharhi al arbaina fi huquuqi rabbi lalamiina okitegedde kiringa kitegeeza nti kugamba okwanjuluza oba okunyonnyola okweyolefu mu kusharaha oba mukutematema oba mukunyonnyola hadithi 40 ezikwatagana ku bivunaanwa bya allah tabaraka wataala omulezi w'ebitonde wabaraka llahu fikum wazakum llahu khair kiro ekyo ojja kusangamu masaairi wa fawaid wa qawaid fi tauhidi al ibada nga bwe mbagambye kyategekebwa nekiwandikibwa sheikh waffe ow'ekitiibwa muyita unais ibun nasir almas'abi rahimahu llahu tabaraka wataala wahafidhahu llahu aza wajal ekitabo ekyo ne kati erinnya eryo lijja kuba pavu twasazeewo ne benatudde nabo okuwera nga omusomo gwaffe guno tuguwa erinnya eriyitibwa huquuqu llah ebivunaanwa bya allah tabaraka wataala kintu kyangu era nga kitegereka bulungi nnyo wabaraka llahu fikum wajazakum llahu khairan naam nga ne hadithi gyenjagala tubeere nga tutandikirako biidhinillahi tabaraka wataala وبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا حديث يا معاذ بن جبل رضي الله عنه ان غير البخاري لمسلم البخاري كنا بينكم 2 مو كنا بينكم 2 مرونانا منكغا 5 ات مسلم الي كنا ب 40 حديث يجتيبوا حديث يا معاذ بن جبل الي الصحيحين بتغمى الصحيحين تبتتغزا البخاري لمسلم وبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا حديث ايو معاذ أجامبا رضي الله عنه انت كنت ردف النبي صلى الله عليه وسلم رواية عندنا وجسنا انت كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم رواية نريد مش سوتشنا أجمع انت كنت ردف روايات عندنا رديفة كنت ردف النبي صلى الله عليه وسلم على حمار أجمع انت النري ما بيجا ومبك صلى الله عليه وسلم نقتلي كوندوغوي نقومبك يا فوجا sallallahu alaihi wasallam Muadh ngali mabega wa mbaka sallallahu alaihi wasallam bakwe ngatudde kungaba munatula ku pichi mwembi bakugali mwembi kati Muadh yali atudde no mbaka sallallahu alaihi wasallam ku ndogo yi ngombaka yavuga sallallahu alaihi wasallam nga Muadh ali mabega wa mbaka alaihi salatu wasallam endogo yeyo yuqalu lahu ufairun mu riwayat ndale tibale talinya lya ndogo yeyo ne mu riwaya eno bale talinya lyayo nga yuqalu lahu ufayrun bali bajita ufayru faqala ya muadh ombaka nagamba nti owange muadh nga mukowola amugamba ti hal tadiri haqa llahi ala libad muriwaya ndalo jasanga ti atadiri ma haqu llahi ala libad tegere kaburuganda riwaya nagamba ti hal tadiri haqa llahi ala ibadihi abaffe omanyi owange gwe muadhi ebivunaanwa bya allah aza wajalla ku baddu be amakulu biki allah aza wajalla byabanja abaddu be hal tadiri owaffe obange muadhi omanyi haqa llahi ala al ibad ebivunaanwa bya allah aza wajalla ku baddu be allah byabanja abaddu be wama haqu l ibadi ala llah ate era omanyi ebivunaanwa byabaddu ku allah wabwe tabaraka wataala amakulu ebyabaddu byebabanja owekitiibwa allah subhanahu wataala wala hawla wala quwata illa billah ti naabaddu balina ebivunaanwa ku allah tabaraka wataala balina byemubanja
الله وشتي وتبارك وتعالى ولا حول ولا قوة إلا بالله ما هذا كما تقولت نجم مبكى أن جم مدمو أنت الله ورسوله أعلم مزمو مبكى ني الله تبارك وتعالى نوم بكوي ببماني بس هذا بعدين جب بيتي ونيو إلى بعدين جب نجبا ونبي بيتي أشتي وشامان إن سنغروس نبرين جاجي ماني mwana tujajiza nge wambaka sallallahu alayhi wa sallam niwa Allah tabaraka wa ta'ala asumuro kubira nga anyo nyorwa okugamba enyinyo nyora esingo kubira nga yesimbayo kubira nga nunji yesimbayo kubira nga etegerekeka wadenga linga manyi nenga ayagara kubira nga kugamba yeyongera kuchamanyi kubira nga kuguka mucho no kuchikakasi zadala ngombaka ya chumunyo nende sallallahu alayhi wa sallam kadolusi sego zumba ninga tepe zimanyi zumba ninga zimanga zimanyi nila zona bazi zanga wa Allah nambaka we tabaraka wa ta'ala katinsonga ngenu ya liegude kumaadhi bun jabal mbaka ngambuza nti abafe omanyi evivuna nobia Allah azo jala kubadube Allah biamba njia baddu atiru manye evivuna nobia baddu ku Allah wa tabaraka wa ta'ala amuga mati Allahu wa rasuluhu a'lam Allah azo jala nambaka we beba manyi mbaka mugamba sallallahu alayhi wa sallam nganafa tugamba nti fa inna haqqa Allahi ala al-ibadi mazimadala ifuna nubia Allah azwa jalla kubadube Allah biya banja abadube an ya'buduhu wala yushiriku bihi shay'a buibaddu kubira nga basinza Allah azza wa jalla ngatiba mugata kuchintucho na kubanga checha batonza Yesu ngorochi Allah azza jalla yabatona nabateka munsi nabiranga yabatandika uvanyoro kuberanga sibali wo obaluberebelenga sibali wo Allah azza jalla nabateka ruachi an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'a abaddu bano basinze Allah tabaraka wa ta'ala ngatabamugata ko chintu chonna ochi wa Allah tabaraka wa ta'ala hadithu njikar twajira bako ko mabigeni munsonga nyinji biiznillahi tabaraka wa ta'ala wa haqqal ibadi ala Allah Nabi vunana bi abaddu eri Allah wa tabaraka wa ta'ala abaddu bibalinga bibabanja Allah tabaraka wa ta'ala alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a ya Allah azza jalla butabonereza muntu yenna obutabonereza kitonde kyonna ekitamu gattako alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a ya Allah tabaraka wa ta'ala obutabonereza muntu yenna atamu gattako kintu kyonna Fakultu maadha gama tine ngamba. Ngangambo mbaka sala sala. Vrubalu vanyo roku wera ngampili debi gambe bie chitibwa. Namu gambo mbaka anti ya Rasulallah wango mbaka. Wa Allah tabaraka wa ta'ala. Afala ubashiru bihi annasa. Afala ubashiru bihi annasa. Mwariwaya lele gama tine. Afala ubashiru annasa. Afala ubashiru bihi annasa. Bega ebi gambo bine nsongenu. Njibuli dama tu njisanyu sena ya abantu. Mbaka namu gama anti. La tubashiru hum. Tubasanyu sana ansongeyo fayatakilu kireke chigambe echo fayatakilu bajja kwesoleyo gwanna gamba ensoga ze dini bajja zitwala sambala so tubajja kufayo olokuwa nti baina tauhidi nachi wa hakadha songa te dini yaffe yakola mirimu Allah kwa tugendo tusasirira okutuyingiza jana ya Allah tabaraka wa ta'ala wa barakallahu fikum wa zakum lahu khairan lolo chonso kitokola chi tubasanyu sana ansongeyo fayatakilu bajja kwesoleyo gwanna gamba na ye muri wayati endala ziraga nti akhbara muadh bi dhalika inda mautihi ta'athuman tigereke kigambe echo nti muadh ensonga zo yazogera ku kori yobulamu bwe nga natero kufa yazogera ta'athuman ay khawfan min alwuqu'i liktiman alilmi al rasulillah sallallahu alaihi wasallam ensonga zino mukasala ko kufa kwe yazogera nazibulira abantu ngomba kabiyazibu gaba sallallahu alaihi wasallam lwachi yali atyanti ayinzo kufa na ava munsi nga ensonga zino tuzibulide bantu nga tomba kayazimu gamba nabiranga nga chatya kubiranga ayinzo kwalibwa konti yasirikira ilimu okufa ku nabi sallallahu alaihi wasallam tiyakweko okumanya na takubulira bantu ensonga lwachi akhbara bidhalika معاذ عند موته تأثما أي خوفا من الوقوع في الإثم لاكتمانه العلم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم نغاتيو كبيرانغا ياندفا نغنسونغا زنازي سيري كده نغتزمو لدي بانتو وبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا إنام المهم متحديث يو إلي متفق علي نبغام يريم بخاري نمسلمو بإذن الله تبارك وتعالى كاتبتون تونو أبلينغا بلي حديث ينو Tugera kula babiri monsonge zwirako. Bidhinillahi tabaraka wa ta'ala. Ngensonge soka. Muhadithi eno. Hadithi muli mwabu julizi. Ala fil hadithi dalilun ala wujubi tewhidi rabbi la alamin. Muli mwabu julizi.
obu kakasa ntimazima ddala abantu bakakasibwako okubeera nga bawula Allah tabaraka wa ta'ala. Wujub kikakata kikakata ku bantu Allah byateeka kama teeka tabaraka wa ta'ala okwawula omulezi w'ebitonde Allah subhanahu wa ta'ala. Ensonga esooka fi lhadithi eri mu hadithi dalilun bujulizi obulaga ala wujubi tauhidi rabbil alamin, bujulizi obulaga nti bujulizi obulaga obwetteeka bw'okwawula omulezi w'ebitonde Allah subhanahu wa ta'ala. Wafihi fawaid era nga mulimu n'emigaso emirala. Wabaraka llahu fikum wazakum llahu khairan. Omugaso okusooka kyekigambo attauhid okwawula Allah subhanahu wa ta'ala. Ekigambo ekyo attauhid mu lulimi olwarabu kitegeeza nti wahada yuwahidu. Ekigambo ekyo ja'alu almutaaddid waahidan, ekigambo ekigambo ekyo kwe kufuula ebintu ebibadde ebingi n'okifuula kimu. Wahuwa alifrad era nga kwe kwawula, kitegeeza kwawula kintu n'okifuula kimu. Wabaraka llahu fikum wazakum llahu khairan. Mu lulimi lwarabu watauhidu shar'an nembo siramu oba mutauhidi kitegeeza ifradullahi bima yastahiquhu min aluluhiyati warububiyati walasmai wasifati. Wabaraka llahu fikum wazakum llahu khairan. Ekigambo kitegeeza nti ifradullahi tabaraka wa ta'ala okwawula Allah azza wajalla bima yastahiquhu mwebyo ebimugwanira, mwebyo ebiteekeddwa okubeera nga bimwawulibwa nabyo min aluluhiyati mukumusinza Allah tabaraka wa ta'ala warububiyati nembulezibwa Allah azza wa jalla walasmai namanyage amarungi wasifati nebitendo bye ebya waggulu owekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala. Ennyonnyolo eyo ojasenga mukiba kiyita haqiqatu tauhid. Wabaraka llahu fikum wajazakum llahu khairan. Ensonga eyokubiri oba omugaso ogwokubiri manya nti tauhidi ayawulwamu emiteeka esatu. Kwe kumanya mugaso ogwokubiri mu nsonga yaffe eno kwe kumanya nti tauhidi ayawulwamu emiteeka esatu nga gyegiriwa tauhidu rububiya wa tauhidu luluhiya oba al ilahiya wa tauhidu sifati. Wabaraka llahu fikum wazakum llahu khairan. Manya oba kiteekeddwa okumanyibwa bulungi oba kimanyikiddwa ti anna tauhida mazima okwawula Allah tabaraka wa ta'ala thalathatu aksam giri emiteeka esatu. Omutego ogusooka tauhidu rububiya okwawula Allah tabaraka wa ta'ala mu bulezi bwe tabaraka wa ta'ala wa tauhidu al ilahiya oba al uluhiya okwawula Allah azza wajalla mu kumusinza owekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala wa tauhidu sifat wa tauhidu al asma'i wa sifat n'okwawula Allah azza wajalla mu manyage n'ebitendo bye. Ebigambo ebyo asafarini yabyogera mu kitabu kye ekiyitibwa lawamiu الانوار. وبارك الله فيكم جزاكم الله خير. مجلد بلينغو غوسوكا بيجي نغا 18 بوزيتو وزارة جيبوا. وبارك الله فيكم جزاكم الله خيرا. امغاسو غوكساتو توحيد الربوبيه امغاسو غوكساتو بارك الله فيكم جزاكم الله خيرا. اغاماتي توحيد الربوبيه هو افراد الله بافعاله انت okwawula Allah azza wajalla mu bulezi bwe oba n'obulezi bwe huwa ifradullahi kwe kwawula Allah azza wajalla bi af'alihi n'ebikolwa bye nga alkhalq okutonda nga almulk okubeera nti mufuzi yafuga Allah tabaraka wa ta'ala watadbir n'okubeera nga yateekateeka ensi ye n'okujalabirira Allah w'ekitiibwa tabaraka wa ta'ala wa tauhidu lasmai wasifat ne tauhidi okwawula Allah tabaraka wa ta'ala mu manya ge amarungi n'ebitendo bye ebya waggulu huwa ithbatu ma athbatahu llahu linafsihi tabaraka wa ta'ala kwe kunywezaawo ebyo Allah bye yanywezaawo tabaraka wa ta'ala mu manya n'ebitendo ng'abyenywezaako ye kennyini era ng'abyeyita Allah subhanahu wa ta'ala nga yeyita amannya ago era nga yeetenda n'ebitendo ebyo ye kennyini mu Qur'aani ekitiibwa au rasuluhu sallallahu alaihi wasallam oba ng'omubaka sallallahu alaihi wasallam yatubuulira n'anywezawo amannya ga Allah tabaraka wa ta'ala n'agamuyita era n'anywezawo n'ebitendo bya Allah tabaraka wa ta'ala ebya waggulu. Naye ng'ebyo tuyina okubikola min ghairi taharifi nga tetukyusizza kitendo kyonna oba linnya lyonna wala ta'twilin wadde okukiggyawo nti tekiriiwo. Allah tebamuyita bwe bati era Allah talina kitendo bwe kiti kyokka ng'ate Allah azza wajalla ye yakyekakasaako n'ekitendo ekyo n'amannya gwe yegakasaako era n'omubaka sallallahu alaihi wasallam kati ffene tugaggyawo ta'til okugatta okugabuzaawo ne gavaawo wala tamthil wadde okugafaananya
ag'ebitonde ebirala wala takyif wadde okugaka yafa okulowooza munita ndooza kifaanana bwe kiti oba allah afaanana bwati wahakaza biiznillahi tabaraka wataala nga bwe tugenda okubeera nga tubiraba watauhidi luluhiya ne tauhidi okusinza allah tabaraka wataala wahuwa ifradu llahi bilibada kwe kusinza allah aza wajalla tabaraka wataala oba kwe kwawula allah mukumusinza wayusamma tauhidu alibada era ayitibwa tauhidi oyo owokwawula allah mukumusinza ayitibwa tauhidu alibada tauhidi wokusinza الله وشتي وتبارك وتعالى وبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا ابي جنب ابي اجبي سانغوروسي مشرح الطحاويه لابن ابي العز وبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا اجي جنب ايش وكنا ابو مغسوق وكنا دليل ذلك هو استقراء القران ابو جوري زوبلغا كوميتيكيجو اسد التوحيد mwana watu buli mu Qur'an ekitiibwa ne mu sunna z'omubaka sallallahu alaihi wasallam kubanga abantu bangi mwana watu bajja kwebuuza okitegedde bajja kwebuuza nga balinga abawakana oba nga baagala kumanya oba nga balina ebirala bigendererwa gwe kitwale bw'otyo bajja kuwakana era bajja kubuuza ti abaffe emiteeko gino egya tauhidi esatu mwabijja wa Qur'ani yeyogera sunna zezoogera ebimu ebisibidea kuzuula mu ddiini y'ekitiibwa allah tabaraka wataala nga mugamba mbu tauhidi wa miteeko esatu mwabijjawa biriko obujulizi ebigambo ebyo ogamba tauhidu arububiya wa tauhidu luluhiya wa tauhidu lasmai wasifat ebigambo ebyo mwabijjawa okutematema okwo mwakujjawa si kuzuula mu ddiini y'ekitiibwa allah tabaraka wataala ku mulembe gw'omubaka alayhi salatu wasalam yatematemako tauhidi rububiya waluluhiya walasmai wasifat mwabijjawa ebigambo ebyo kati abantu abo tubaddemu era nga tubaanukula biiznillahi tabaraka wataala ti dalilu dhalika obujulizi obulaga ku kutemaatema emiteeko gya tauhidi obujulizi obulaga nti tauhidi wa miteeko esatu nga bwe gitemyetemye huwa istiqra'u lquran waltatabbu huwa listiqra waltatabbu kusoma kitabu kya allah azza wajalla nakukigoberera shay'an fa shay'an ayatan fa ayatan kalimatan fa kalimatan kugoberera kitabu kya allah subhanahu wataala netwesanga nti emiteeko gya tauhidi giva wano era baulama bastaqra'a ekitabu kya allah tabaraka wataala ne batatabaa ensonga za qurani ne sunna ne bakisanga nti mulimu obujulizi obulaga ku miteeko gya tauhidi egyo فقد دل على ان التوحيد ينقسم الى ثلاثه اقسام مونا واتو بارك الله فيكم جزاكم الله خيرا قران والسنه بارك الله فيكم بيالغا ايرانغا بيريمو موجو nga birimo obujulizi ddala obulaga nti mwana watu emiteeko gya tauhidi giri esatu nga bwe tugitemaatema biiznillahi tabaraka wataala era nga sheikh al-allama muhammad al-amin nanyini tafsiri eyitibwa adwau lbayan mujaladi ngaogusatu peji ya 17 yannyonola ensonga ezo ng'alaga nti mwana watu tauhidi ayabulamu emiteeko esatu era nga qur'ani yeyogera ne sunna z'omubaka sallallahu alaihi wasallam inam naam kati atandika okutemaatema ensonga ezo fatauhidu llahi aza wajalla fi rububiyatihi okwawula allah tabaraka wataala mu bulezi bwe dhakarahu llahu aza wajalla fi kitaabihi tabaraka wataala okwawula allah subhanahu wataala mu bulezi bwe kwa tauhidi rububiya okwawula allah mu bulezi bwe tauhidi w'obulezi bwe allah tabaraka wataala allah yamwogerako aza wajalla mu kitabu kye ekitiibwa qur'ani lkarim allah agamba aza wajalla kubanga twalabye nti tauhidu arububiya kwe kwawula allah aza wajalla biafaalihi n'ebikolwa bye ne tugamba nti allah tabaraka wataala okutonda okulabirira okufuga byonna bikolwa bya allah tabaraka wataala ebiraga obulezi bwe obwekitiibwa allah subhanahu wataala era allah yagamba tabaraka wataala ng'alaga obujulizi obulaga obulezi bwe mu kitabo kye ekyekitiibwa qurani yekitiibwa allah agamba suratu zukhruf aya ya 87 allah agamba ti wala in saaltahum man khalaqahum layaquluna llah bubanga obabuuzizza abantu abo nti man khalaqahum ani batonda bantu mmwe bajjaga bunabiro nti allah yatutonda tabaraka wataala ate nga okwawula allah aza wajalla kuba tauhidi obulezi bwa allah kwekwawula allah n'ebikolwa bye okutonda kikolwa kya allah tabaraka wataala era abantu bonna gwe wadde mukafiri atya wadde mushiriku atya wadde asinza muliro majuusi wadde atya n'obugamba nti ani yakutonda era jekugamba nti allah aza wajalla yatonda
kati Allah kikakasiza ddala mu Qur'an ekitiibwa nti abantu abo wala in sa'altahum bobanga babuuzizza man khalaqahum ani yabatonda layaquluna Allah bajja kugambira ddala ti Allah tabaraka wataala yatutonda ekiraga ki tawhid rububiya kwawula Allah azza wajalla mu bulezi bwe Allah nagamba azza wajalla mu suratu Yunus aya ya 13 Allah gamba nti kul man yarzukukum min assamai wal ardi amman yamliku assama wal absar wa man yukhriju alhayya min الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون لا حول ولا قوة إلا بالله أبانتوان الله قمت كل من يرزقكم من السماء من السماء والأرض bagamenti anyoyo abalabirira anyoyo abawa riziki nabagabirira minasamai wal ardi okuvira ddala muguru ne munsi anabagabirira ani atonye senkuba neka wansi mu biseera byayo negwa ku ttaka eribadde erikalu mwana watu neryayasayasa empeke ezibadde ziri wansi ne zitandika okumera olw'enkuba yevudde waggulu risk min allahi subhanahu wataala kul man yarzukukum min assama ani abagabirira okuva mu ggulu nasse enkuba tabaraka wataala wal ardi nalisolesa ku ttaka kati ettaka lino ne limeza ebimera byayo ne mufuna risiki ey'okuwangala nayo ani akola ebyo amman yamliku assamaa wal absar ani afuga ani alina obuyinza kukuwulira kwaffe ne kukulaba kwaffe allah si yakutonda kama tu tabaraka wataala agawulira nakutondako amaaso tabaraka wataala agalaba nakutondako ennyindo ewunyiriza nakutondako emimwa egyogera negitesitinga buli kimu kyonna nakutondako omutwe allah tabaraka wataala amman yamliku assamaa wal absar ani nannyini kuwulira kw'abantu oba kw'ebitonde allah si yatuwa okuwulira tabaraka wataala n'okulaba ye allah azza wajalla kutonda kwe kwonna ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي انيو يجا اكيف انيا اجي كلام مكفوده اذا نجي كفوده مكلام ولا حول ولا قوه الا بالله بيجو بيجي بيا يغري بيا وبينج انيا جيم بيكي oba ani la hula la kutu ala bila ani ajja ekimera mu mpeke kuba ekimera kiba kiramu ne kikula ne kikula kikula kati kiba kifudde mu mpeke eri yakaledda eyafedda ne kaledda Allah subhanahu wa ta'ala era ani ajja ekifudde najja empeke muki mukimera ekiramu ne kikula ne kikala ne khalas empeke ne zivamu ne zitekebwa emyaka n'emyaka kyokka mwe muva ate ebiramu ebirala wala hawla wala quwwata illa billah ne bati ebigambo bingi wabaraka allahu fikum jazakum allahu khairan bali ti bigambo bingi ani ajja masalan ng'okujja ejjimu nkoko era okujja enkoko muji byonna Allah subhanahu wa ta'ala ebigambo bingi mujabira mugenemu aye yo mujja kula bensongezo biidhnillahi tabaraka wa ta'ala ebigambo byali bingi biidhnillahi tabaraka babu nama bibali ta ebiraga ensongeyo wa man yudabbiru al-amra ani ateekateeka ensonga zonna ez'enseeno ez'egguru ez'omubbanga awo eza wansi ani ateekateeka ensonga zonna wa man yudabbiru al-amra ensonga zonna ani aziteekateeka ensonga ezo bw'onoozibuusa abantu abo fasayaquluna allah bajja gamba nti allah azza wajalla yakola ebyo fakulu bagambe kati bwe kiba nga allah azza wajalla yakola ebyo era nammwe ne mukikkiriza mulina obukkiriza obwo obujjufu nti allah azza wajalla ye yatonda allah tabaraka wataala yatonyesa enkuba allah azza wajalla yameza ebimera allah tabaraka wataala yajja ekifudde mu kiramu najja ekiramu mu kifudde allah subhanahu wataala ye yatonda amaaso ye yatonda okulira kw'ebitonde allah tabaraka wataala yateekateeka ensi eno kati ate bwe mubeera nga mukkiriza bwe mutyo nga era nga kyemugamba ate era nga kyekituufu fakulu bagambe afala tattakun kati ate temutya allah tabaraka wataala okumbuka ateeka ebintu ebirala nga tumaze okitegeera nti yatonda wekitiibwa allah subhanahu wataala kati ate mumugattako temutya kumugattako kintu nakyono nga mumaze okukkiriza bwe mutyo tamanyi nti kati obujulizi bubeera nga bubasse mu vvi kasse mukkiriza nti ye yatonda yasse yalabirira
yateka teke ensi ye natonda narabirira newariziki na buliki nemukakasa ensonga eyo guba gudde mu vi ate okusinza ebitali Allah tabaraka wataala amakulu nti eyatonda ebyo byemukkiriza nti yabitonda Allah tabaraka wataala bukkiriza obukkiriza okumwawula mu bulezi bwe ekyo kitegeeza nti wekakasizaako okumusinza yekka kubanga eyatonda alabirira owekitiibwa Allah tabaraka wataala yateekeddwa okusinzibwa wabarakallahu fikum jazakumullahu khairan kati yo tauhidi arububiya okwawula Allah n'obulezi bwe tabaraka wataala wa tauhidi luluhiya n'okwawula Allah aza wajalla mu kumusinza jaa fi qawlihi tabaraka wataala kwajja mu kigambo kya Allah aza wajalla ekigambo kitya gera mu surati Muhammad aya 19 alagamba nti fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minin agamba nti manya gw'omuddu olwaliro muntu manya gwe kitonde manya fa'lam annahu la ilaha illa Allah mazima ddala nti tewali asinzibwa mu butuufu okuggyako Allah tabaraka wataala tauhidu luluhiya mwalimu Qur'an yakitiibwa babulamu ne bajjawo nti guno muteeko gwa tauhidi nti kusinza Allah azza wa jalla mu butuufu yekka yateekeddwa okusinzibwa Allah wakitiibwa tabaraka wataala fa'lam manya annahu la ilaha illa Allah tebazima ddala tewali asinzibwa mu butuufu okuggyako Allah tabaraka wataala wastaghfir li dhanbika era osabe Allah okusonyiwa amazambi go walil mu'minin era osabire Allah tabaraka wataala asonyiwe n'abakkiriza bonna mu aya endala Allah nagamba tabaraka wataala nti walakad baathna fi kulli ummatin rasulan an i'budu llaha wajtanibu ltaghut Allah wagamba tabaraka wataala ina Allah gamu aya endala tabaraka wataala ti walakad baathna fi kulli ummatin rasulan an i'budu llaha wajtanibu ltaghut tumazima ddala Allah gamba tumazima ddala twatuma mu buli kibiina omubaka mazima ddala twatuma mu buli kibiina omubaka ngabagamba ki omubaka oyo gwe tutumye walakad baathna twatuma wali kigambo twatuma Allah kikozesa tekigeza nti ba Allah bangi tabaraka wataala eyenjogera yakubwa kitiibwa ate ngeera mwana wattu mweri mu buli nnimi ezisinga obungi enjogera eyo eyokuba ekitiibwa kati bwe kibanga ebitonde obutonde byogera nga bewe ekitiibwa mu njogera zaabyo Allah azza wajalla we ekitiibwa si asaanidde si agwanidde okubeera nga mu njogera ze yewe ekitiibwa Allah tabaraka wataala ategere wakitiibwa Allah tabaraka wataala kati agamba nti walakad baathna fi kulli ummatin rasulan mazima ddala twatuma mu buli kibiina omubaka omubaka oyo ngaze kukola ki an ibudu llaha alagira abantu be bamutumyebu okusinza Allah tabaraka wataala yekka nga tetumugaseko kintu kyona kyonna wajtanibu ttaghut biwale n'okusinza ebitali Allah tabaraka wataala abantu abo basinze Allah yekka tabaraka wataala era bewale okusinza ebitali Allah tabaraka wataala olabye tauhidu luluhiya osegedde Allah mu buli kibiina yatumamu mubaka ng'ensonga emuleese kugamba bantu kusinza Allah yekka tabaraka wataala kugamba bantu nti la ilaha illa Allah tiwali asinzibwa mubutuufu okuggyako Allah tabaraka wataala Allah naddamu n'agamba tabaraka wataala mu aya endala eyo aya gyetumaze eri mu suratu Nahli aya ya 36 egamba nti walakad baathna fi kulli ummatin rasulan an ibudu llaha wajtanibu ttaghut Allah agamba era azza wajalla mu suratu lambiya aya ya 25 Allah agamba nti wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun ekigambo ekitegeka bulungi Allah agamba nti wama arsalna min qablika gwe Muhammad titwatuma mubaka yenna lubereberye eryo nga tonnabakujja titwatuma mubaka yenna min rasuli mubaka yenna illa nuhi ilayhi okujja ku nga twamubwanga obubaka nga tumugamba nti annahu la ilaha illa ana fa'budun okujja ku namugamba nga nti tiwali asinzibwa butufu okujja ku nze era munsinze Allah agamba mubaka nti wama arsalna min qablika onge gu Muhammad titwatuma lubereberye eryo bi rasulin nabbi yennoba mubaka yenna illa nuhi ilayhi okujjako nga twamugambanga namusangako obubaka obugamba nti la ilaha illa ana mazima ddala tiwali asinzibwa mu butuufu okujjako nze Allah wa tabaraka wataala bwekibanga bwekityo fa'budun kati nno munsinze era nga nze sitahaqa okubeera nga nsinzibwa eyo aya neyo eraga tauhidu luluhiya kati ba ulama bannange sibalinga ffe olwaleero ulama tibalinga ffe olwaleero yastaqrauna oba yastaqrauna alqur'ana alkarim wayatatabaunahu ekitabo kya Allah tabaraka wataala
ne bakigoberera ne bajjamu ensonga nga zino bezituleetera nokyo gwabaddemu engeri ya ishikari muli oba akemulugunya nti emiteeko gino gyavaawa naye ngaensonga etwajogerako dda ne mu al usul athalatha biidhinillahi tabaraka wataala ensonga ezo ziddiŋŋanwa biidha tabaraka wataala zibere nga zinywera mu mitima gyaffe era mu bifuba byaffe wabaraka llahu fiikum wajazakum llahu khairan wa tauhidu l asmaai wassifaat ne tauhidi wokwawula allah aza wajalla n'amanyage n'ebitendo bye yajja mu kigambo kya allah tabaraka wataala nti laisa kamithilihi shaiun wahuwa samiu lbasir mazima allah aza wajalla talina kimufanana kyonna owekitiibwa allah tabaraka wataala wahuwa samiu lbasir kyokka ng'ate ye awulira era alaba owekitiibwa allah tabaraka wataala kati assamiu linnya lya allah tabaraka wataala albasir linnya lya allah subhanahu wataala era ng'amannya ago galimu ebitonde bya allah ekitendo ekyokuwulira kiri mu linnya eryo n'ekitondo ekyokulaba era kiri mu linnya eryo wabaraka llahu fiikum wajazakum llahu khaira assamiu albasir awulira ate era alaba allah tabaraka wataala kati bwe kiba ng'alaba amakulu nti alina ekitendo kyokulaba bwe kiba ng'awulira alina ekitendo kyokuwulira allah subhanahu wataala وبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا نسبرا بهذا القدر بإذن الله تبارك وتعالى كفاية نبي جانب بيو تكما وإن شاء الله سبحانه وتعالى نينجا تشا جند الدلا نكالي جا قصق الدياك تنو يا ربي تواني كمال ليزا حديثينو نتجي مال ليزا بإذن الله تبارك وتعالى أوكي وبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا أجد يميتيكو إجا التوحيد نجيري من القرآن يكتيبه وبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا إلانجا بصرف باتوكلين بدا بباتو باتتبع عنجا نبستقرا اجتوى شاء الله تبارك وتعالى عنجا ابن موندا عنجا عنجا ابن جرير الطبري شيخ المفسرين عنجا شيخ الإسلام ابن تيمية عنجا شيخ الإسلام ابن القيم اشتقد دتشجان بيت عنجا الزبيدي عنجا الشيخ الشنقيطي في أضواء البيان وبارك الله فيكم نبلا نبلا دا banji abatutuusa ensonga eyo biidhinillahi tabaraka wataala nga sheikh bakar abu zaid ekyogere nazo yazogerako nyo biidhinillah mu kitabo kye ekiriwa arudud wabaraka llahu fiikum wajazakum llahu khaira kati ekigambo ekyo ekibeera nga mwana wattu ba ulama bastakraa ne bajja mu qurani yekitiibwa ne mu sunna ensonga ezimu ne bazitutira kati ng'emitego gye tauhid giri mu qurani yekitiibwa era nga mulabye obujulizi bwagyo biidhinillahi tabaraka wataala ekigambo ekyo ekirala oba okwegasa okulala al iqraru bitauhidi rububiyati faqat muwulirize al iqraru bitauhidi arububiyati faqat mwana wattu okukkiriza omuntu okukkiriza okwawula allah n'obulezi bwe kyokka la yakfi fi dukhuli fi lislam ekigambo ekyo tekimala muntu kuyingira busiraamu ogamba nti nkakasa timazima ddala allah yeyatonda tabaraka wataala era nga ddala gemazima allah yeyatonda era nkakasa nti allah tabaraka wataala yalabirira eryatuwa riziki yagabirira ebitonde bye era yalabirira ensi ye yalabirira eggulu lye yalabirira ebbanga lye allah subhanahu wataala ebyo n'obikakasa bulungi nnyo tebikumala kuyingira mu busiraamu faina kufara quraishin kanu muqirina bitauhidi rububiya mazima ddala bakafiri abakuraishi ngaomubakaze sallallahu alihi wasallam baalinga bakkiriza ddala era nga balina obukkiriza obunywevu kukwawula allah tabaraka wataala n'obulezi bwe era nga bamanyi nti allah yeyatonda tabaraka wataala allah yeyatonyesa enkuba aza wajalla allah yakola buli kimu kyakola allah wekitiibwa tabaraka wataala tegereka mu luganda illa anna iqrarahum lam yakunu tafsiliyan bal fi ljumla wabaraka llahu fiikum wajazakum llahu khaira okukkiriza kwawe okwo tekwali kugamba kwa njulu kufu bakkirizanga ne bateeka buteesaawo wabaraka llahu fiikum wajazakum llahu khairan ekigambo ekyo n'olwekyo nti mwana watto okukkiriza obukkiriza nti allah yeyatonda tabaraka wataala oba okukkiriza tauhidi arububiya tekimala muntu kuyingira mu busiraamu era abatanayingira mu busiraamu kulwokubanga abakafiri abakuraisha abakafiri baalinga bakkiriza tauhidi eyo baalinga bamukkiriza nnyo baalinga bamukkiriza nnyo era nga baalinga bakakasa mu kukkiriza tauhidi oyo naye batuga mu kusinza allah tabaraka wataala nebabeeratebeate nga bamugattangako kyokka nga ate bakkiriza nga tauhidi oyo nebabeera nga beesibye enkalo guba gudde mu vvi nababeera nga bekakasizzaako nti allah bwe kiba nga yeyatonda yateekeddwa okusinzibwa kyokka ti ne bagaana ne basinza ebirala min dunillah mu kifo kya allah tabaraka wataala gwe bateza okukakasa nti yeyakola ki yeyatonda wala hawula wala quwata illa billah
Allah yagamba tabaraka wa taala ngalaga ku nsonga ya suratul ankabut aya yankage muhimu. Allah gamba nti wala in saaltahum man khalaqa samawati wal arda wa sakhara ash-shamsa wal qamara la yaquluna Allah fa anna yufakun. Allah gamba singo babuziza nti ani yatonde guru nensi nakakanye njuba no mwezi la yaquluna Allah bajja gambi la dalanti Allah azza wa jalla yabitonda ebintu ebyo kati fa anna yufakun ate kuvanywa lokaka sebyo badde bateba bakuba batye bigambe ebyamabeja ne bakyuka ne bafa gye biri ne badde ate mu kusinza bitali Allah subhanahu wa ta'ala adinga mazuka kasanti Allah yatonde si tabaraka wa ta'ala yatonde guru azza wa jalla yakakanya enjuwa no mwezi nicho kate fa anna yufakun bafate bafate ku mazima aga agen kukunara ati ne bate ne babira nga basize bitu bidala wala hula la kwata illa billah. Ibn Abbas agamba radiyallahu anhu Ibn Abbas agamba radiyallahu anhu nti tasaluhum man khalaqahum wa man khalaqa as-samawati wal arda fayaquluna Allah falidhalika imanuhum wa hum ya'buduna ghayruhu ghayruhu wa la hawla wa la quwwata illa billah. Ibn Abbas agamba binyo Ibn Abbas agamba tabantu obabuza yani yatunda yani yabatunda era ni yatonde guru nensi ne bagamba ti Allah kale gamba fadhalika imanuhum obubukiriza bwabwe nkigambo kitufu bwe bukiriza bwabwe Allah sabaraka tande yabatonda era Allah azza jalla yatonde guru nensi. Ibn Abbas yewunya agamba ti bobabuze bagamba ti Allah era nga obukiriza bwabwe wahum ya abuduna ghaira huchokanga te basinza atali Allah tabaraka taala sewi somuto gamba ti Allah yatonde ebintu chokate nabiranga asinza bitali Allah tabaraka taala nabiranga asinza Yesu nabiranga asinza malaika nabiranga asinza banabi nabiranga asinza balongofu nabiranga asinza miti nabiranga asinza omuliro nabiranga asinza mayinja nga asinza rubale nga asinza mpeo za chika nga asinza majini asinza misambwa mayembe wala haula la kwata illa billah nga asinza bantu banne ninga ugamati ani yatonda ani yakutonda gamati Allah yatonda era tunulane wa guru nga kunye nisongo ya sumuloji kakasa ali ya tuande guru yoyo nesiti Allah tabaraka wa ta'ala katifa anna yufaku wala hawla la kuta ila bila avati ate kusonge yentufu bwetyo ali nasinze bitali Allah tabaraka wa ta'ala. Ibn Abbas cha gamba nti obabuza tasaluhum obabuza man khalakahum ani ya batonda abu wa man khalaqa samawati wal arda an yatunda naguru nensi fayaquluna Allah bagamati Allah azza wa jalla falidhalika imanuhum wabukiriza bwabwe wahum ya'buduna ghayrahu chokati nga basinza ebitali Allah tabaraka taala ebigambo byabisanga mu tafsiri ya Ibn Abi Hatim bisanadin sahihin biidhni Allah tabaraka wa taala. Ensonga endala barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan nti muhadithi yaffe twalabye ebivunano bya Allah azza wa jalla kubaddu kati mwabadde mune bivunano bya baddu ku Allah tabaraka wa taala kwabuga kigambo kyomba kasala sana jamati wa haqqa al ibadi ala Allah ne bivunano bya baddu ku Allah wabwe tabaraka wa taala alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'an ya Allah azza wa jalla obutabonereza mtu yenna atamugatta ku kantu konna wala hawla wala quwwata illa billah ibinanwa biyabaddu ku Allah wa tabaraka wa taala abaddu bibanja Allah azza wa jalla nti alki ye Allah azza wa jalla obuta bonereza muddu yenna atamugatta ko kintu kyonna era nawo tuinawo emigaso bidha tabaraka wa taala vanyo tumalize insha Allah tabaraka wa taala omugaso kusoka itafaka ahlu sunna annahu la yajibu ala Allah shay'un illa ma awjabahu ala nafsihi wala yahrumu ala Allah shay'un illa ma harramahu ala nafsihi wala hawla wala quwwata illa billah abigambe byo birungi nyo baulama basuba ahli sunna wal jamaa bali kumazima bokanga bali kumazima begatta ekigambo cha bali bumubonna nti annahu la yajibu ala Allah shay'un Allah azza jalla takakatibwa ko kintu kyonna illa ma awjabahu ala nafsihi kujja ko yake nyini che yake kasizza ko Allah tabaraka wa taala ila wala yahrumu ala Allah shay'un ila Allah azza jalla tiwali kintu kyonna kiri haramu kuye illa ma haramahu ala nafsihi okujja ko cha harami zaku moyogwe obakuye Allah subhanahu wa taala wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan kujja ko Allah che harami sizzako yake nyini ila
tuwali chintu cha teka ku Allah kuja kecho chafude cha teka kuye Allah subhanahu wa ta'ala. Kadimu hadithi eno HP wajitulabye awjaballahu azza jalla ala nafsihi alla yu'adhiba almuwahidina alladhina la yushrikuna bihi shay'an. Mutufu ye wako kugamba ye kakasako okuberanga tajja kubonereza abamwaula Allah tabaraka ta'ala abo abatamugata ko chintu chonna. Eranga hadithi ya Abi Dharri bwetulago bulungi ti Allah tabaraka ta'ala ye haramisako obulyaza amanyi era nabufulanga tekikkiriziwa. Harama adhulma ala nafsihi tabaraka wa ta'ala Allah wachitiba tabaraka wa ta'ala yeziza kubuli ya zamani nabufura ngabuli haramu kuye era nabufura haramu wakati wa fenga ebitonde. Allah nagamba muhadithi ni utia ibadi abange baddu bange inni haramu tudhulma ala nafsi mazimadala ne kugamba na haramisa nagana obuli ya zamani kunze nzeke njini Allah wa mwe tabaraka wa ta'ala. Ensonge ndala tikhalafa fi dhalika ta'ifatan ensonge yo ebibinja bibiri ebibinja byo busilamu ta'ifatan min ta'ifi dhalla mubibinja byabula ebibinja byo busilamu ebyabula bayo kana ku nsonge yo ensonge gambe tia ti Allah subhanahu wa ta'ala tiwali wo chimukakata ko kujja kecho chabera yekakasizako era tiwali wo chimo kiri haramu jali kujja kecho chabafudi haramu jali tabaraka wa ta'ala ensonge yo nga yentufu bin ahli sunnati wal jamaa bano abaji khalafa abaji au kanako bidi bibinja bibiri mu bibinja ebyabula ekimeje soka al mu'tazila biba muto biba mu'tazila mu'tazila makida zabo boba boko sanyo magezi yukaddimuna al aql ala al naqli boba bakulembeza magezi magezi gabo kigabawa so kulembeza ebya qur'ani ne sunna ne babiteka ebali bo fa aujabu ala allah ashiya bi uqulihim baka kasoko allah azza jalla bintu na magezi gabwe nenda bazabwe bonga bwe balaba ne baka kasoko allah bintu tabaraka taala songa ate akikambe chitufu ti allah azza jalla chabaka kasiza ko chokache chiba chimukakata ko wachitiba allah tabaraka taala wa minha annahum qalu era bagamati bo bagamba mubyo bibagamba bibyo kasoko allah tabaraka bagamati yajibu ala allah fi'lu al aslah lil ibad mbo Allah azza jambu chika katika Allah tabaraka taala okoli rebi mtu bisingo omugaso eri abaddu barakallahu fikum jazakumullahu khairan wa qasu ar-rabb ala al-khalqi libabiranga Allah subhanahu wa taala bakolachi bamwe kanyankanya baba mugerageranya nebitonde bye nasalu Allah al-afiya wa salama sab Allah azza jalla tuonye entegera bwezito ekibije kyo kubine bibije byabula ebyawukana ku nsonge eyo eyo kubira nti Allah azza jalla yeka kasake chintu ni kibiranga chimukakaseko era ye haramisake chintu na chibira haram chabera abera nga achharamiza chiba haramu jari Allah subhanahu wa ta'ala ekije chayo kana kunsonge ye chokubire humul ashaira biba ashaira faqalu mujja kusoma ku firaq insha Allah tabaraka ta'ala bidna funa ka chance okutadi kusoma ku firaq ebibinja bya muslimu ebyabula mujja bira ba al ashaira baga ma kila yajibu ala Allah fi'lu shay'in baga ma tia Allah taka katibu yako kukora chikora chintu chonna wala yahrumu ala Allah fi'lu shay'in atira tachiri haram kwa Allah azza jalla kore chintu chonna kati faraddu nusus allati ja'at bidhalika nababiranga baza yobujulizi obajanga bodaga ku nsongeyo wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan ninga no muntu asingide kubiranga ajja kuona okuvida dala mu bibije ebyabula hum ahli sunna bemwe ba ahli sunnati wal jamaa abalikum kole ntufu ayombaka jajja najo sallallahu alaihi wasallam yokutegera qur'ani ne sunna nga basalafa batu kule mbere bibategera wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan babiranga obujulizi bonna bo babo ku nebakukolerako nga bakolerako Qur'ani ebbanga lyonna ne sunna zombaka sallallahu alaihi wasallam bannange katukomaawo de hadithi ya feye sose biidhnillahi tabaraka wa ta'ala subhanaka allahumma wahamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam.